Ekitiibwa abantu abalya mukene oli n'alya mukene mu binyeebwa ez'enva za mirundi ebiri mu mbeera eno oli n'alya omugadi nga kuliko bulubandi bulubandi oyo osobola omuteeka ku n'omusiikisa enva naye oli n'alya bulubandi n'omugaati gwe okyogerako kyekyo tetuyiga okusevinga bannayuganda bannaye tetulina bintu tetulina kwonoona essaawa eno embeera gye tulimu waliyo abantu mu kyalo nga talina yadde zisiika kati bw'oba ne bulubandi waziro nga zitali expired naye tomukwasa gavumenti teri kulya nyaanya ntula butungulu n'obiteeka wamu byonna obutungulu busiike bwokka olirye kawunga iye ennyaanya nazo osobola ozisalaasala nga mbisi n'osevinga butto n'oliira ku lumonde bye bannaye gavumenti wulira omulanga gwaffe ate ebyo bisibizaamu omusaayi kati tosiika nyaanya tuzze kusomesa bantu kusevinga buli kye twogeddeko si kituufu kituufu boss wange baako by'obagambe bisembayo kati olaba nze bannayuganda sijjabbaga nkimanyi olwedde mwekuuma sijjabbaga makyamanyi okwekuuma kyengenda obbasaba mwongere okukekkereza babagambye nno mu kalantiini eno naye kankireke kino mujja kundaba bubi bannange mpozi n'amanda gavumenti twagala amanda agagenda okusiika ebijanjaalo amanda gasiika ebijanjaalo amanda gasiika ebijanjaalo n'omunnyu bannange omunnyu bagwogeomunnyu akapaketi kasatu nzenze kati sikyalina kyenkola kuba kakati nali mbeerawo bwomu ne gye nali nkola obwausiboyi bangoba kati sikyalina zigulamu nnyo bannange era omulanga guli wano eyeetaaga awusigaalo eyeetaaga awusigaalo awusiboyi wendi abeera awusiboyi wendize puli abalanga awusigaalo tetwagalaga awusiboyi bandi ntutte naye pulizi jangu onnoonye nga omanye wakati tewali feesi zikanga kati tunoonya omuntu ayoza engoye gw'oli wano ewammwe nammwe olawe mufaanana gwaliyo olinga omulungi leero kulinaana ndi ku kizibu naye ofaanana bulungi ng'oli nange mu kifaananyi nandi nkwongerako obulungi kubugabana